List yakana akawala badde njagala soko gitunulemuko. Yibadde kyati. Aba maliriza da mwana bagieko dda emikono kati. List ye ina kyebulako. Mutampadde sikyongera ku list. Ye otola kato wagyetegereza bulungi. Njanji kuyitiremu. Nange kati njagala neeyagaleko. Tuzeeyo kaba na kusomero nga tetuyombye tuleke tunaabe. Anti nze obuzibu bwange bwe mbala akasente nga mmaze okukateeka amalisa akunziza mu bintu ebyo. Kasaazo nina pulaani zange njagala kubaako kati neekolerako. Kunnyonnyola. Bannange naffe tunange neeguleyo ku mpale. Zikuleega emisuwa abaana alinga baakutuma obbazaala. Oli obazaala olaba. Ate nze nali mmanyi bebi omwana abeera bebi paka. Kakati nze onoonsonyiwa naye kale kakati ekisookera ddala omwana ono akuze ali mu siniya 2 naawe omulaba bambi embalabe zikabonyabonya kamaama kali losing self esteem kabi buli ssaawa abeera mu ndabirwamu bakayita kati adolescent. I know naye ate tetwamuleka omwana ngenda ate agenda faana kiwuggulu yenna amabalabe afaanane bali bagundi anti kati stage nze oli omukyala ampa ebizigo by'olususu yaŋŋambye asobola okukikola era nankolera list ya skin care routine asobola okukera ku makyala anaaba n'ateeka byonna kati ye nabimunnyonnyodde era wemba mbiguze twetaagayo products nga 5 mitwalo 7 mbadde ngenda teekamu n'ebyange naye ebyange tujja byogerako obalaba obugende bambi nange nzijukiraani boosting her self esteem omanyi omwana oyo wabeera okategedde kasa immune eri waggulu omanyi bagamba immunity embi obanga immunity ye eri wansi buli kirwadde kikukwata naye esteem suulirangako nti yafunye malaria kubanga esteem ye eri wansi mugenda mu class lwambalabe ng'emukutte walabe Shiraga Shumba bwe yagambye omwana w'omugagga yagambye agalinya nnyonyi genda munyiga mbalabe eri mu nnyindo antogerageranya mwana wange n'ono oli akuze buli kimu akirabye ntalina kye yalabye anti kati omwana mugambe bugambi mazima nti eyo stage ensonga lwaki alina embalabe ekisooka kabonero ka bugimu omwana wabanga olina fats nnyingi mu mubiri zitandika okwagala okunoonya we ziyitira just muzzeemu maanyi omugambe nti obugimu bw'oli ennaku zino omwana wange kati yangamba era mami mpa ku bukaayabwo atambula ali ate ati gwe tomugamba mazima mwana mitwalo omukazi ampa skin care yangambye mitwalo 7 zoyogera kwozimanyi ggwe n'ekirala ekyokubiri omwana agenda okusoma anaafuna ddi obudde obwemulira mu mmira olaba atasoma atalina byakukola biri awo kikutwalira essaawa 2 namba anti nze nina obudde bwange ayina obikola fasta kubanga bayinza omusibira mu andi kakati ayinza obutasobola kubikola fasta n'amaliza nga agenda kudda ku feesi ekifo ky'okusoma kakati ne ssente z'ebizigo by'enviiri omwana yeetaaga enviiri ezo ne zibeera nga jjukira kusoma tebabakkiriza zikola muzannakyo twetaaga ekisanirizo ekisanirira twetaaga hair food hair shampoo twetaaga gundi dryer ayina zidryinga nga zinaziza ebintu byalina okukozesa banna ebyo byonna tetwazimpa nno omuntu akutunuulira n'alemwa n'azibiira buzibirizi kuba kati amaaso ganuma nk'oyo okutunuulira enviiri temuzisalangako annange abo kati omwana kusomero gyasomera bakkiriza enviiri guno omulembe abaana bakuza enviiri tetuzisobola baani abatazisobola tetusobola nviiri zaamu nze omwana wange abeere nga ataliiko bazadde alinga gwe babonya olaba nezo njagala ozisaleko kale bana weewonyesa kale gwe yambadde wa buli omwana tujjeko enviiri ate gwali era bamaze dde ozisiba mu buno obuswayiri naye mu kubujja balina ozinaza balina obbeera ne hair products ze kati musale ensale na makansi ekyo kiwedde wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe kati wuliriza akaama ka leero